Timu y'eggwanga The Queens yatuuse bulungi mu ggwanga lya Tunisia mu kibuga Tunis okusamba empiira egy'omukwano ng'omukafu waayo okwetegekera empaka z'ekikopo ky'amawanga ga Afrika ezigibwa kakawunga ennaku z'omwezi 17 mwezi guno mu ggwanga lya Gabon. Abasambi 26 bataka mu ggwanga lya Tunisia era nga ku bano kwegattiddwako abalala abagusambira ensimbi ebweru w'eggwanga okuli Moses Soloya, Geoffrey Baba Kizito ne Robert Donkala nga bano basinganiddwa Tunisia era nga batuukayo ku lunaku olw'omukaaga. Cranes esulya ddala wakati mu kibuga ekikulu eky'eggwanga ekya Tunis, wooteeri emu esinga ebbeeyi mu kibuga kino emanyiddwa nga ya Ramanda erinaanye ekisaawe ky'ennyonyi eky'eggwanga lino. Uganda Cranes yakusamba omupiira ogw'omukwano n'ettiimu y'eggwanga lya Tunisia ku lunaku olwokusatu z'omwezi Nnya omwezi guno ku kisaawe kya Menza Olympic Stadium ku ssaawa 8:30 ez'emisana eza wano mu Uganda. Abazanyi ba Cranes olwatuuse e Tunisia ku lunaku olw'Essande emisana batendekeddwa olw'eggulo era ng'omutendesi wa Cranes Micho Serjovic Mutini essira yasinze kuliisa kugolola mibiri gy'abasambi, enkozesa y'omupiira n'engeri y'okunoonyamu amagoolo ekirabika nga kye kizibu kya Uganda. Micho mu kwogerako eri bannamawulire asiimye okwewaayo n'amaanyi abasambi ba Cranes ge bataddemu mu kutendekebwa wabula n'abakubiriza okuteekamu obwongo bwabwe bwonna saako n'amaanyi mu mpaka z'ekikopo kya Afrika ze bagenda mu Gabon. Okutendekebwa era kuzze mu eggulo lya leero wabula nga ye omukwasi wa ggoolo ya Cranes Dennis Onyango tannabeegattako era ng'akyali wano mu Uganda ng'atendekebwa yekka olw'ensonga nti yakava mu buvune. Micho asuubira okuddamu okusalako abasambi abalala asigaze abasambi 23 baanatwala e Gabon. Cranes ng'emaze okusamba Tunisia esuubira okusitula yongera ya Dubai ng'eno yakusambira empiira egy'omukwano okuli ogwa Ivory Coast, Slovakia n'emirala. Oluvannyuma eryoka eyolekera e Gabon ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno okusamba empaka z'ekikopo kya Afrika era nga yakugulawo ne Ghana ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno. Brian Katende, Munabyamizannyo, KTV, amalindirire.